tukusaba osembereko niya posti sobola okusala keke yaffe bulungi tugenda kugisala mu Jamaica bagamba awomika cake dem ekabura awomika de cake nimba ndi busy yake ndokura keze Kimu ngenda kusaba tugenda kwabwe tubalanga tugamba wangala papa omukyala tannatuuka Sara wajo omukyala Sara ejukusumbuwa soko juwumuzemu je tusale keke omukyala Sara nagaye ya mukyala omukyala Sara naka imikomo tugenda kubala 10 kuva ku 10 paka ku 1 buli tubalanga tugamba wangala papa 10 wangala papa 9 wangala papa 8 wangala papa 5 wangala papa 4 wangala papa 3 wangala papa 2 1 0 Happy birthday to you. Happy birthday to papa. Happy birthday. Abana tiyagazi abana bacha bano ngenda kusaba Pastor Wilson Bugembe ojje waggulu wano ebigambo twabyogedde bya muganda waffe kwefulukuta kwata omulimu gwo oyagala kunnumba bukomansi nnumbye omulimu bawumba ba palamenti yakola obwemusika naye ngenda bwesimbawo kale basawo ne banyabo tusalisa okuwala baka la papa tukweyanza ebirungi by'omukoledde tukweyanza omwongerako omwaka nate tukweyanza nti bangi nnyo baganda baffe bato baffe bakulu baffe baafa gwe Katonda wenka gwamutukuumidde okutuusa olwaleero era Mukama tukusaba gwe gwasinzizza taleese lubaale taleese basamize. He has worshipped you today. Ayi Mukama gwamuwadde emyaka gikubiseemu nno. Bayibuli egamba mu Zabbuli 9 olunyiriri lwa 10 nti oli wangaala emyaka 7 weewaawo 8 n'omusobyo. Era Bayibuli egamba nti alifiira ku 10 alibalibwa ng'omuto. Tukusabira era Bayibuli egamba mu Yobu nti oligenda mu ntaana ng'ebisusunku bya kasooli ebimaze omulimu gwange. Tukusabye Katonda akwongere emyaka olabe ku baana b'abaana b'abaana bo. Katonda akusanyuse obeere ku mbaga ya last born wo musitule n'omwana we.
Esaala z'abatakwagala ab'obujja n'ab'ensaalwa zonna ffena tugambe nti fire byonna bikwata omuliro. Katonda akwogera ennyimba ogere okugasa eggwanga lino. Papazi yeekubiseemu n'ebibuga ebirala. Katonda ayogere okukola ebikulu mu nnyumba yo. Mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Wandikubye kano. Esaala sebo. Esebo. Ndiuya waita mu kibiina tumuyimbire omukono gwe yaguwonya akutena olubitala mu ngalo buli mulabe bamukakona wamika emikono waggulu omusabe akusumulule Batimayo teyasirika bwe yawulira nti yayita omwoyo ali wano kati waliwo akayimba ka Juliana Kamiru tukayimbemu kane tunasabira mesa. Amazima ddala nkimanyi nti Mukama omanyi bwensobola tewabaleka onwanira entalo alabe zibaleeta kale ne we bayimuka Mukama muli sitya sisonga batenga sirina kuba Mukama tulamuze oli w'amaanyi sebo sisonga batenga sirina sente kuba gwe Katonda gwe nsinza ensinzeeko kanyire yimuse erinnya lyo Yesu otolize naliwadeta nalino bitwale abalabe bange bazijeko olukola kanyimbe njatula erinnya ly'Omukama Mukama otolize naliwadeta abalabe bange bazijeko olukola Mukama manyo alaba bachankalanye Mukama wotolize nandibageta nalino At least we've had some church on your birthday. Okay, Katwini. Nina mukwano gwange suko kwagala palula mukisa kade mwako nina mukwano gwange suko kwagala palula mukisa Muruzungu bagamba, what a friend we have in Jesus. Oh, this is not good. What a privilege to come.
we take to God in prayer. Yeah. Nina mukwano gwange. Yasoko kwa Kalanze. Yampalula mukisa. Yeah. Muchisa. Leji chakisiza.